Luyimbo lwasodo kubatenga yalutongoza omukulu oyo Walukagga agamba nti ekivulo kukiteeka kalenda yabadde ayina enteekateeka kukiteeka ku Africa oba ku Freedom City wabula olw'ensonga nti ebivulu byali bingi ate nga Freedom City enzigalegale nasobola okubatenga yagamba kateeke kalenda abawagizi bangi nnyo basodo okubatenga bazze abayimbi ab'enjawulo naddala bakadonkamu bazze ne bamuyimbirako. Nalabyeko Hassan Ndugga, nalabyeko omukulu Road Fred Sebata, Harriet Sanyu, abayimbi abasingira ddala basodo okubatenga bazze Alien Skin awo yajjidde enkuba n'etonnya ne bagamba nti Abitex asindikidde omusajja enkuba Alien Skin ng'ayimba bannange ebyabadde mu kivulu kya Lubaale aluma enteekateeka yonna nga basodo okubatenga etambula. Walukagga omulundi guno aneewunyizza nnyo sinnamufunako naye nga budde bonna anaatubuulira lwaki Masaka ekivulu yakitidde oba mbeera ya byanfuna sinnategeera kubanga we yali badde ava kalenda yali badde adda mu Masaka naye Masaka gyekengedde olw'ensonga nti ebivulu bingi ebiyiseemu abayimbi bw'obuuza Gravity n'omugambe Masaka kiri kitya yayinza okunyumiza naye ng'omukulu Walukagga agamba nti okutandika okutongoza oluyimba yatandika bw'ati. Lumba Walukagga dduka ekibabu sabasaba nga ndi muyimbi owayimba country music kozi sijagamba nti kadongo kamu nyimba kadongo kamu ye country music naye nga nyimba style zonna kubanga n'abatayimba kadongo kamu mbayiyiza bafiina amasanyalaze ezo zifunduukuluruza aninze nziwandiika n'abalala abataagala kwogera nti nno tubawandiikira ne tubateeka mu nsi y'abacelebrity nga tulaba bakonye ne tubateekayo so ye Walukagga oyo nga yagamba nti ennyimba nyingi zawandiikidde ddala abayimbi abatavaayo kubagamba nti yaziwandiise agamba nti oluyimba luno dutongoza kyavudde nti abantu babadde baluwagala nnyo ate nga dimandi y'amaanyi n'agamba ate lwaki taluyiwaawo. Lubaale aluma oluyimba olwo nasazeewo dukola concert si lwakuba nti njagala nnyo ssente nti oba nina omululu gwa ssente naye nalabye nga public demand esusse oluyimba lukutte nnyo bantu balwagala ne babeera nga bo bennyini nga bebeesabidde concert kubanga si buli luyimba lwenyimba nti nkola concert nina ennyimba ezisoba mu 200 naye nakakola concert enegera kubanga ya 11 kitegeeza siri wa mululu nti buli luyimba lwenkola yadde abantu tebalwagadde nnyo nkola concert wabula nkolamu ezo zendaba nti zisaanye okukolwa concert ate era nti concert eno njikola okubeera nti nsigala mu bantu bange nga wendi osobola okukola oluyimba n'owulira nga lugoyinze vairo. Ye Walukagga nga annyonnyola ku kivulu kye ekya Lubaale aluma nga bwe kyatambudde mu nteekateeka agamba nti omukulu ono alina oluyimba lwa gospel lwagenda okuleeta budde bonna era nga bangi abadde beebuuza oluyimba luno kye lutegeeza. Nange ngenda kuyimba oluyimba lwa gospel nkugambe nti siri ku Lubaale oli gwe musinza abatawaanya ewammwe Lubaale ntegeeza gwe kenyini kwetereeza gwe transforminga gwe kenyini oyinza okuba nga gwe Lubaale kenyini nga towabulwa obutawabulwa nakyo Lubaale ne bagamba nti amawulire bw'otuuka ku TV toyogera kino bweki towemula n'okubawo ekyobwemu enkya ne bakugoba. Lubaale akola kyakutawaanya naye nga Lubaale toyetaaga genda okuba ensaasi kino kye bagambye kyobadde owemula bw'ofuna TV endala kyolekayo n'otaddamu kuwemula Olubaale ye Walukagga oyo nga nnyonnyola wano lukoba ku lukoba nga lutandise enteekateeka etabudde bulungi nnyo abayimbi bazze okutegeeza nti abayimbi babadde bangi nnyo abalagaziza bafaana mulengeddemu Alien Skin bonna bakubye enteekateeka n'etambula bwete. nange ngenda kuyimba
aya basi teekateeka bwetambudde abeetisse ekivulu ab'ebinyayanyaanya nabo bakubyemu akapera ekivulu kya lubaala luma ne bakyetiika mu nteekateeka bweti Elina Sara Nakula eyava Masaka koloni ekweta bibi ekisipalesi n'omuzira situve wabadde mpesta kalinga abalenzi akatu naye nga kati kyemugamba muguddewo okuwamba naye nga kwa mulufulu nekyo lyabalamu era nno okuva wennabasiibula noddenyo okuveeri bakuuma n'omutima bwetulize nagamba kimbe kibadde kintulukunya banagadde nosigalaba wekubye maliye twanditwalabeonze kampiteyo nga nsona kitali batendereze babankumidde ekaluli okudda nga bokyamoga olwaleero tusema ebinyanya bibino aya basi enteekateeka esobodde okuba nga etambula lubaala luma wano nno Walukagga yategeerezza omuyimbi gwe bayita Hassan Ndugga waliwo abadde bageraageranya nga bagamba baagala bato Walukagga ne Ndugga n'agamba nti ayina ennyimba ntono nnyo tasobola namugendako mu bato wadde n'akamu akyali mwana muto Hassan Ndugga alina kwetereza ennaku zino Ndugga abadde yeyitambuye ejjeno w'akadongo kamu gati Walukagga abeera ani Walukagga akadde kano alaze nti kadongo kamu yakyamukwatiridde omukulu Fred Sebata naye yasuubiza nti ekivulu kye omukulu Eddie Kenza akirimu Federation ebudde bonna egenda kubanga bajaguza emyaka gya Fred Sebata mu ndongo y'akadongo kamu n'eggwanga Uganda awo nno Walukagga akadde kano yakyakwatidde abayimbi b'akadongo kamu yakyasobola okuba ate nga ayuuya ekibuga Kampala yekka nga bwakitegeka naye yembeera bwe yabadde ku nsonga eyo.